toloseyo mbuseyo wamwaga kulaba toloseyo leta kamera gano mwaga fence leta kamera toloseyo sivuddeyo mudembe toloseyo sivuddeyo muchi sivuddeyo mudembe sivuddeyo mudembe MC Katsi nga bwe twabagamba wano ku channel yaffe Uganda News Updates nti yali awera nkolokooto okubeera nga atoloka mu rehab gye baali bamuteeka. MC Katsi kyaddaaki yatolose mu rehab eno era nga gye yaddukidde mu balokole yaddukidde wa Pastor Bugembe okubeera nga amutaasa mu nsonga eno. MC Katsi agamba mbunno babadde bamusuza mu kiyumba atenga ne sukari ne sabuni abyeola kuba neiba kale kwegamba nga tayina buyambi yadde na katono mbune mchala we yajjako mu rehab ne bamugano kuberanga ayingira rehab eno kale kwegamba MC Katsi story janyumya yonna ekwasa bukwasi nako yewa na mere MC Katsi obi wane atamba ebwo yes banna mwangu atale mungama mugenda kumutebera mutwendi ndi mulalu nze mwenyini nene nyambulensi ne mtu ala mu rehabu ndi mulalu rehabu temunampa kudagala lyambalalu ulikumba ARVs zange ARVs zange zinabana zeranda ni muzimwange mukute dagala lye mulako mulinsibyeko mugamba ndi mulalu neyambuddeko muganji ndaba abaana bange ndi mulalu sisiyale muntu omulalu atula ne pasika munsibye ye wiiki namba mbagamba njala kulaba abaana bange muganji obaleeta mbagamba eddagala lyammwe siryagala mulikaka munkuba empiso zammwe ezeebasa buli omwagale mundiisa bubi mundiisa kawunga na bijanjalo muceere na bijanjalo kawunga na bijanjalo muceere na bijanjalo fiya ngambye yajja ku rehab emirundi ena nga bakugamba simanyi it's not visitation time Eriyawo bukotawo bali awo balina ekizimbe kyebazimba ne bateekamu abantu. Okutoloka kwe tekwabadde kwangu nga bw'okiwulira era atunyumiriza engeri gye yatoloseemu. Okimanyi nti MC Katsi yabuuse bubuusi sseŋŋenge nga bw'agenda nga bwe yebbiriza mpola okulaba nga ava mu rehab eno. Yenna ajjudde ebiwundu nga bw'ogenda okubiraba awo mu maaso mu kavidiyo. Yenna ajjudde ebiwundu ku magulu ku biki byonna byonna kale kwegamba simanyi na kumanya oba yatuluseeyo atya naye nga bwe mumanyi munnange omuntu nga aliko ekikyamu kale nga aliko ekikyamu kyonna kyonna ekijja aba asobola okukola ki aba asobola okukikola wamwagala kulaba ntoloseeyo leta kamera gano mwaboga fence leta kamera ntoloseeyo sivuddeyo mudembe ntoloseeyo sivuddeyo muki Sivuddeyo mudembe. Munkutte mumpudde omulalu omuntu omukulu emyaka gye mbeeredde ne siriimu bulijjo nga temujja nga mulina mbadde ne siriimu emyaka 9 nga temwajja kunzijanjaba. Mulaba UN eze mutandise okungwirako eddalu. Sigenda bikola ebintu bya UN paka nga njagadde. Nati ngenda kuyamba ggwanga naye ate sijja kuyambira ku pensi yaabwe. Bobagala nkolere ku pensi yaabwe muli kubba ssente z'abantu buli kanaku wano mu UN. Ate mwagala okuteeka mu katemba wamwe w'okubba abantu sigenda bikola. Baagala kunkwata na posiza. Mbu ndi muguu wa ddalu buli bwe bansanga. Nantu we banansanga bagenda kwekwasanga ndi muguu wa ddalu. Baddemu bansanze. Simanyi nze njala kuba naawe. Webansanga bagenda kukwekwasa oyo muguu wa ddalu mutuwe. Ndi muguu wa ddalu alinga nze. Amannya gange nze Katambale nze nina emyaka 36 nkolako NPS nze MC Katsi si mulalu. Sibangako mulalu.
akati tuli ku church tugenda kusaba ko kisomo kusaba kama jali wantu anyero kunga na yenga mauli yege twakafunawo MC Cuts aliwa Pastor Bugembe era ali mu mikono gya Pastor Bugembe agamba nti no ye tayagala kuddayo mu rehabu muno tebamulabirira semana ne bia we bamumujjako muno tachakozesa biri biyakozesanga busigala tachabunya kale byonna byalinga akozesa babi mujjako kati aliyeyo amira bumizi dagala nakubulira twasoma ku namu zero wagana okulokoka nalokoka na hii just endongo ya hii nyumire endongo endongo ya tamu umutima nali mulokole naye endongo eno bakyali banga basinga baali eno ono obi wa twasoma ku naku hayo umakerere kale kati I will talk to so he's safe literally this video is to tell you he's safe mende ne katunda mtu ni basajia mwe milioni satu nywa mazi bale wakuwazi mazi so he's safe and I'm glad you have me you and I think I'm going to so that's some happiness so in a word he's safe is with his brother so I'll talk to mommy then I'll talk to Douglas I think at some point in the day Douglas ye yampayo yabalagirira jendi Douglas wangana bitegeera kanti kukwagala ateka kumuno mwagala bwacho matomugambye ko muno bamutwara kutabikanga ugamba mu mwagala nyo yaweza kufanya lava chichari cho ipaka by that time anyway I'll talk to Douglas I talk to DJ Mase na ile ndio na hiyo before nani namba ingira leo kupakula kubande ko DJ Mase Douglas kupakula lwa chabaku wae ni namba jenzi bie umanyi musawa wabanda mpida gara na kula ufa ilo yangi waluwe bata di namba mpita fara makuni konda gara asi nisha mase muganda wangu mkuru yansi mama wange ni muganda wangata kumko ne super charger mpida gara kubemula bo namba zibande mkaga zo nanzi labi zo nanzi jina agambye n'okugamba nti nno eddagala lye erya siriimu ne nimoniya yalireseeyo mu rehabu naye asaba buyambi omuntu yenna yenna asobola okuddayo mu rehabu amufunire eddagala liri lyajja UK linaamuyamba okubeera nga astabilizinga ye mu ndowooza ye agamba mbu ye simularu mbusimularu nga bwe bakisuubira kubanga ne mu rehabu yennyini babadde tebamuwa ddagala lya bulalu wabula babadde bamuwa ddagala lya siriimu na nimoniya Pastor Bugembe yenga ye abadde tayina kyakola kubanga katambo ono obiwe mulamba basoma bombi kati katambo ono olwafunye obuzibu yagambye at least kangendewa obi yanantaasa ate engeri gye kiri nti obi mulokole bajja kubanga bannoonya nenga bagamba kasteyo gyalaze wa Yesu ayinza okukola ki okuwonerawo MC Cuts yenga ye yagambye n'okugamba nti nno abakubanga yagenze wa bebe kuru nga jiyadukide owe wa Dr. Jose Chameleone jiyadukide abantu bandyongedde okumuyita omularu na ye yadukide wabalokole basobola okubeera nga bamulabanga omuntu atali mularu yadde nakatono bagala kungu atana posi mbundi mugu wa dalu mbuli wansanga mugu wa mbile mduwa yunze direct nantu wana ansanga bagi na kwe kwa sana mbili mugu wa dalu bade mugu wa mkanzi si manyinzi ndia kuba na hawa kati mbumpi kati sinzamu lina wa nani nina kubira na liyo wange kubanga kiso kanda soma na yina kubu ilo mbuku singe na kutabu gebe mbili nabi mkola mtu tuwa raba
Oli ku Uganda News Updates, chobo ino kunkolea nyiga kagambo subscribe, o commentinge, o likinge, ato sharinge. Mwebale nyo mwebale edala, sigadense Roger Maloboz.